Police okuva ku CPS yitiddwa abakubiriro okujja okuyimiriza olukiiko mu paaka enkadde olwaleero yitiddwa omubaka w'abakozi mu Paalamenti, Dr. Samuel Omoki, ku nsonga ez'okulembezebwa takisi mu Kampala. Waliwo abeeteekawo nga babakulembera ku stage. Kituufu mwe wabalonda oba beeteekawo bennyini. Police ng'ekulembeddwa Michael Musana okuva ku CPS etuuse neyimiriza lyomu ki basanze nga yogera eri badereva ne bakondakita. Kino badereva tebakirinze ne batandika okulwanagana n'abasirikale kivuddeko okubaako ebikati ya gaasi mu bantu. Kino kireetedde emirimu okusenyera mu paaka enkadde okuvaala abasirikale okuyika mu paaka. Badeva watali omugabe kakati oli sematimba wannamusi kati ate bo bano tebamulonda yali anyiga atulugunya abantu. Lyomoki yagiddwa mu bukumi obw'ekitalo okuva eri badereva ne batali bwebulwa paaka okusobola okussa ekiragiro ky'omuduumizi wa poliisi mu nkola. Lyomoki yategeeza nti okugenda mu paaka okulaba enteekateeka z'okulonda kuba zimiridde akikoze kuba obuvunaanyizibwa bwe ng'obukiise bw'abakozi mu Paalamenti. Agamba nti kino kirina okubaawo mu wiiki bbiri mazima n'obwenkanya wayise w'akaseera katono abavubuka bategere singa aba Kifeesi Group ne baba mu kisenye nga baddumiddwa mu kawa Ismaili nga bazze okulogana ne poliisi ne badde mu paaka kyokka ne basinza amaanyi ne bakuba n'okwataka abamu. Oluvannyuma lw'okutegeerako nti Kawaya asindise Bakifeesi anoonyeziddwa ne bamukuba bubi nnyo. Omubaka Lyomoki mugezaako okudda okwogera ne poliisi omukwatidde nasibwa mu kabanga lya poliisi n'atwalibwa ku CPS. Ibyo bibedde poliisi n'eteeka okufefeta Bakifeesi ahadde mu paaka olwa badereva ne babalonkoma bo beefudde abalonda lona obucupa. Kakoza Ronald, Kasper Nante ne William Yondo bebakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV.